chokwa ngarumu. Unasikia kama wanu wafane. Olunaku olw'enkya nga lwe lw'okusaba okw'okumalako omwaka okumanyiddwa nga National Prayer Day mu kisaawe ekya Kampala mukadde. Abantu mu division y'e Nakawa bakowodde bannaabwe obutasubwa kusaba kuno olw'ekyama kye bagamba ekyekwese mu kubeera mu maaso ga Katonda wakati mu kumalako n'okutandika omwaka omupya. Nsiima Katonda lumpisiza mu mwaka guno naye mbadde mbasaba mugende mwa Pastor Kiganda Old Kampala tumaliriza omwaka guno Katonda gwatuyisizaamu nga tuli balamu abaana bange bonna family ya bannaye ebinyumo nabyo gye biri buli kibala gye kiri buli kika ky'ekibala naye okusaba kye kisinga kuba Mukama yasinga era ne waba taliiwo mu bbaala terikisobola kukolebwa mujje mwenna Pastor Kiganda abayita. Bino babyogedde ng'emmotoka ezikunga abantu okugenda mu National Prayer Day ziyita mu kitundu kyabwe okusinziira mu byalo okubadde Kitebi, Kitintale, Luzira, Port Bell n'ebirala. Zino nga zituuse mu kirombe ku katale abaayo nabo balaze obukulu obw'okubeera mu kusaba kuno ku lunaku olufundikira omwaka. Pastor Kiganda mwena abaniriza nga 31 ennaku olw'enkya ku kisaawe e Kampala Road mwena ab'ekitundu abatuliraanye Bannakirombe Bannaluzira Bannabutabika Mutungo Bina munatubanirizaako olunaku olw'enkya. Bannange nkowoola abantu bonna mujje mubeere wa Pastor Kiganda muwulire ku njiri ey'omwaka okutandika n'omwaka. Mukama bawe omukisa mubeere bulungi mutandike omwaka n'emikisa nga mingi. Betty Ashanta Yedeke omu ku abo abamanyi obulungi amakulu g'okuwongayo omwaka omupya mu maaso g'omutonzi alina byatubuulidde. Amakulu agali mu kusaba tuwangula bingi banange woosaba Katonda akukolera ebikulu gw'atanafumbirwa gw'atanaba kuzimba byonna Mukama Katonda abikukolera byonna. Katonda agenda n'abatunuulira mwena buli omu ogenda okujja naye nga Katonda already amanyi byoweetaaga. Okusaba kuno kulungi nnyo era kuyambye bangi abawa obujulizi bayitirivu. Naawe njagala obeere okuwaba abawa obujulizi Mukama abawa omukisa. Omusumba Alfred Rugumire akuliddemu enteekateeka eno asabye abantu okweyiwa mu bungi mu kisaawe ekya Kampala mukadde ng'era agumiza n'abatafunye bbaasa mwe bateeka bya kusabira byabwe nti zino zaakubeerawo mu bungi ku miryango egiyingira ekisaawe ekya Old Kampala. Kubanga omulabirizi David Kiganda abaniriza olunaku lw'enkya n'olwekyo mulabe wa KTV enteekateeka zonna nungi. Mbadde ndaba wali ku kisaawe ku makya enviiriddeyo ng'entebe kyekyo everything is okay tenti yeeyo kati gwe yafunye kaati jangu tusabe n'atanagifuna wegisanga ku kisaawe ku mulyango. Okay, engeri gye ndi mu mobilization and publicity department abantu mbayita mu linnya lya Bishop Kiganda nga mbategeeza nti totewa kusula mu nyumba yo omwaka ogumazeeko toyokya bipiira ofuna bulungi tosula mu kifo kikyamu engeri gyotandikako omwaka esalawo kinene engeri gyogenda gumalirizamu guno omwaka gwakuba midiani ng'omuto. Mu ngeri y'emu n'abantu b'omu kitundu eky'omu Kisenyi Mengo basanyukidde ekyokubatuusiza ebbaasa mu bifo gye bakolera mwe bagenda okuteeka ebyokusabira byabwe mu National Prayer Day. Okusaba okw'omulundi guno kwa mulundi gwa 19 era nga kutambulidde ku mulamu ogugamba nti ogenda kukuba mu Midiani ng'omuntu omu era abantu bangi guno bagwesunze okugutambuliramu okumegguza ebyo byonna ebibadde biwawangula okumala ebbanga eddene. Mutusabira aba Midiani tebajja mu kulonda bw'otatulumba tetusobola kukulumba. Tusabire eggaali zino ezitulugunya abantu abajja okusaba eggaali nezibatulugunya nazo tuzisabire. Abatukuba enkonyogo temubawogerako bonna ba Midiana baffe nga tukola emirimu. Bishop nsaba obasabire. Kimuli Abdallah yakusakidde eggulire lino ku KTV amalindirire.